Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwebaza Allah tabaraka wa ta'ala asinkanyiza wano. Ninamu uradu wa senyiga nechifuba wa amanyi. Edebozi. Nelieno nekamu katono. Netuja kuenda mpula mpula. Nalio. Inshallah tabaraka wa ta'ala. Nga tuzayo. Mihabara. Ebidi. Ogwalero noguja. Tumulimu mpaka insha Allah baada Ramadhan. Insha Allah baada Ramadhan. Tulimu ayatu siyam. Aya zogera kukusiba. Nihinga sunazi ingira mulero. Yara kujukiza. Nti. Abavubuka bato. Nabavuka abatandise okuyingira emyaka egikulamuko naye nga era bakyabalibwa nti bato omwezi gwa Ramadan bwe kuba kusuubula eba sizoni yakola nnyo bwebakuba busuubuzi bati bebaka abasuubuzi abakola sente nyingi amakulu mwezi gwa kunyiikira nnyo mulimu empeera nyingi titugayaliramu tugwetegekere nga okyusako ku program mwezi gwa Ramadan bwe gujja gwennyini gutulaga nti buli kimu kikyuka airport zikyuka restaurants zikosebwa entambula ze train munsi zirimu zina train buli kimu kikyuka era ensi yebuza kiki kyabasiraamu batandise okusiiba okujja katakyuka yeggwe era osigala onnyuka zonnyuka bulijjo nosanga omuntu nga tasibulukirangako waka asibukira mu traffic jamu mu restaurant mama naki sinira ya katogo lamanzani neggwako nga tasibulukuseeko na famire ye ekintu ekyomutawana wewunya ate bakitaffe tebasoma nnyo twasibulukanga ne muzi ekyebine waka kitubinewano tubaina na madiguli mwendanga batunulide bwati naye kati wa mbu coffee shop mbu kikiki eyo abainamu ku kasente akanjiko mu hoteri ezebbeeyi omwezi ennaku ziri 29 ku 3 okusibuluka n'abantu bo kyabbeeyi okubanga obudde buzaidda kika 10 okusibuluka kutuuke ngotudde wamu oli mukusoma vikari nedduwa kya bbeeyi naffe tuba mujamu kubanga akamu ku budde omwanukulwa edduwa nga tunatera okusibulukaawo niye kinaaba kitya ngaate oli mujamu oli mu takisi olwanira takisi oli mukuyomba n'ababooda bali mu kkubo abamu ne tubanga lamanzaani eyatuguddeko obugwi so nga twagimanya kusibulukako n'abantu bo kale siga nti mwezi gwonna ogwa Ramadhan naye ofunayo ennaku n'ogamba nti ezo zino te nja sibulukanga n'abantu bange nolema kubeera nnyo mujamu mutoninyira mu burestauranti omwezi gwa Ramadhan tuguwe ku kitiibwa then eswala yeetalawuya okugiganyirwamu era enakuba ku program nga bateekateeka before Ramadhan ti nze etalawuya zonna oba 29 nzaagala abasinga etalawu yatulaba kyakusaaga era batugamba nti ya sunna nti nosanga musibye wiiki namba tasalangayo neegi kyokka muvubuka muto talina sukaali talina pressure talina mamuluma nja tutandika wiiki ejja tetuganye eswala yetalawu ya sunna naye tetuyimiridde bulungi mazambi tuyimidde bubi tujyetaaga omuvubuka yandibadde aba ne program nti nze talawuya yange yonna njyetaaga yonna soosaamu okujjako nga Allah ina kyaleese bulwadde kufiirwa niyo oredi mu program teriimu etalawuya yennyini mu program ze terinamu talina budde bwebyo genda kulaba mipiira gy'abazungu mipiira omwezi omwaka mulamba mipiira ku mipiira
esala eyetarawiya yatuteerawo yatuteerwawo Allah tusonyiwe mazambi. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Eche chate sawe tarawu ya Allah ya gale chintwe chikukuso nyo mazambi. Tena chapa gaza. Na kuiswale ya tarawu ya akuso nywe mazambi. Tena chajifuna mu. Mazambi goga koze. Ego sere de wanone wali. Oimile mutarawu yeyo. Akuso nywe. Ne wa yuridu lathina ya tabiona shahawati antamilo. Maila na awima. Kantwa bagala. Ebyo bagazi bya dunia bya masanyu abantu bali mutkunutu Allah asonywa mazambi ali ku TV ali babuchala bambadde mukete nabuyimba abantu bali mudwa ulkunutu basaba Allah asonywa mazambi basaba Allah riziki ali ku TikTok asenda bwati kulika bamokola kulika bambadde obukete kuliko kuliko neto era bidanti wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah tonda tuli banafu togenda kusula kweti kama zambi akoko kiyama yimira ko mutalawu yawo gakendereko yimira ko musalatu tarawehu gakendere obugamba bukuru nyo yagade tanike nabo inshallah. Naam. A'udhu billahi minash shaitanir شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هو نتوى اسمه ويشي ويدي انتكما كتيكا يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم الوسر. الله تساكو كسيوة ميزقوى رمضان كتوى غليزة وانغو الله تساكو وطولة لكاكو umwezo gwa Ramadhan kutwagaliza bwangu. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usr. Tatwagaliza buzibu abandi badde basubira nti Ramadhan lubadde mtu agenda kutunka ni njala mtu agenda kutunka ni nyonta njala ni nyonta Allah yabitutera kufuna bwangu kubanga bituletera kuba helefe bituletera okuba abalamu. Allah nateekawo omwezi ogwo buli mwaka ng'eba general body cleaning okulininga omubiri gwo gwonna omwezi mulamba ng'okuteekateeka okutambuza omwaka omulala. Yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah olubeerera atwagaliza bwangu mu dduniya atwagaliza bwangu mu ddiini atwagaliza bwangu mu ntaana tusange eyo nga naye wangu ne ku akhira
tewaliwo wonna wetwagaliza buzibu. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, balaga tuwewulira bulamu bubeere light, tusange life ngeri light, ngeri simple. Era gy'okoma okubanga oyongera okusoma ennyo eddiini ya Allah n'ogitegeera, Allah n'akwogitegeera. Sheikh Uthaymeen yafaanaganya ng'omuntu atambulira mu nnyonyi, ennyonyi gy'ekoma okweyongerayo waggulu, objects zeyongera okutoniwa. Ekisawe ky'omupiira kabanga kacupa ka soda stadium, ali mu nnyonyi wala alanga kacupa kaki. N'omuntu gy'akoma okutegeera Allah, ebyetaaga ebyamaanyi mu duniya bufuuka butini. Si kibi okuba nga tulina ebyetaago, njagala eka, njagala n'ettaka eka kikumi, nga kuliko faamu, kuliko ente 8, ebyo birungi. Niye oluusi obwetaavu bwaffe n'omululu ne tukola haramu bifuna. Kati gy'okoma okutegeera Allah, ebyetaago bitoniwa ebyoku dunia, ate ebyetaago bya akhira ne bigejja. Okusanga omuvubuka ali mu kasonda ali kukulaana, buli gwojja omusanga aliawo ofundidde mu kasonda ali kukulaana, afundidde mu kasonda. Yalengera ebyetaago bya akhira nga binene, ebyetaago bye bya akhira byalengera nga binene. Ebyedduniya ne bitoniwa. Gy'okoma okutegeera Allah, gy'okoma okuba ng'atambulira mu nnyonyi ng'eri waggulu nnyo. Ekisawe ky'ennyonyi kyennyini airport ebanga kakalaamu, olengera kantu kali straight kati nikawanvu bwe kati, kumbe kwe muva oba kwe mugenda okutuula katini akawanvu kakoloboze. Naye nga kutulakuga airbus kati Allah tabaraka wa ta'ala ayagala tuwewulire dunia. Yekoma okwewuka tekumenya nnyo, togirulunkanira nnyo. Twasiga kulumwa n'ekifaananyi abalulunkanira edduniya avuga emmooka miliyoni 300. Omwana wa booda agikalabudde ku luggi nga bakakolera emitwalo 300, akakalabudde ka scratch. Namalawo essaawa 4 yeerega ne wa booda, essaawa 4 n'obayitako n'ogenda ku dhuhuri nodda, n'obayitako n'ogenda ku asiri nga bakyali awo. Just mitwalo egi nakubira jono gundi, nakubira kano gundi, emitwalo egya Uganda egi, emmotoka ya miliyoni 500. Iyo mwana nga tobikolanga kantu katonako. Nosanga ekikomera kya neiba kyayingira fuuti emu eno, ensonda y'ekikomera yaluma eno mu kibanja kyange bakimenyeewo fuuti egi. Tungambe nange kuno ekikomera nti ettaka ku Kampala ligulika ku Kampala kuno, ero sineggwayo, poliisi nejja, RDC najja, fuuti egi ng'omanya nti olw'okuba tetusobodde kutegeera Allah n'akatono, tulaba kiki kinene n'akatono. Eyo fuuti emu yokka alaba nti alaba nga eka ennamba tagifiirwa, bakikuune bakimenyu. Niye ategedde Allah ngati neiba mmuleke kikomera tiwali buzibu, kati nga ngatteko obugasi nange ekinkyange tugende bwe tutye basi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usr. Ekyo Allah kyatwagaliza obitegere mangu. Tiwaboda nkwagudde motoka ntye ne kantu katono, wadde baine fujjo anga bannaffe abamu bavuga bubi, ne esawa nnya nga bali awo weewunye n'osala dhuhuri n'odda ne kwaswiri nga bakyakola ki niinoobuza nti kana akantu kano naye nkennyini omunaku solo zifunesatu ni bakakola. Kati Allah atwagaliza ebyo byonna byonna gy'okoma omutegeera bitoniwa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usr. Ye Allah atwagaliza byangu, atwagaliza bizibu.
يريد الله بكم اليسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون كاتي أو الله تبارك وتعالى يقول كم يزقوا رمضان وقجوزا العدة وقجوزا أموينو يدوى تسيبيا بيدي موين وآسات ولتكبروا الله إزوز تكبيرا إذا يوم العيد ولتكبروا الله أي وسبك أبجوليز أبتلقيرا وكوبة تكبيرا إذا يوم العيد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولتكبروا الله مقبل تكبيرا كنا كل عيد على ما هداكم وليتو الله وبرونغا مبابا ودي okumaliriza omwezi ogwo gwa Ramadan okujjuza empaji ezimu ku mpaji z'obusiraamu ettaano eyokusiiba mu kuba takbiira nga musuuta Allah n'omutendereza okubanga bawadde obulungamu ne musobola okujjuza omwezi gwa Ramadan wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an nalita ku nsonga y'okusaba الدعاء أكسب الله تبارك وتعالى أكسب كسينز الله أكسب كواكوي جندرز نيو كوانغا إبادة الله كويتاغا كويي كاتي والي ملالا سيكسب روبالي سيكسب مايمبي ويتسب يو الله تبارك وتعالى يرو أكسب كسينز الله kulimu emiteeko ebiri dua ul mas'ala ne dua ul ibada okusaba Allah byoyagala nti ayi Allah mpe sente mpe obugagga njala kuwasa njala visa yejindi ekyo kita dua ul mas'ala kunyonyola Allah byomusaba ne tuba ku ne dua ul ibada notamunyonyola ebyo nolinyisa ibada kusala kiro kusoma Quran kusuma zikar ezinsa baziri bili ba anbiya alayhim salam buba kwesanga nyo dua ul ibada tiyanyo nyolanga nyo bwetavuwe akubanga Allah abumanyi nga yongeza budde wa kusinza era bola ba nabbi Yunus alayhi salam ali mu kyennyanja tiyabyogera nako nti ayi Allah ndi mu kyennyanja kintwala ndi mu ocean La ilaha illa anta. Sina chie nsinza chie roku jako gwe. Yanyweza tawhid. Chie yukida kuchie nyanja. Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Ngari muliro. Usajabu mukasuse muliro. Tia yukida kumuliro. Hasbi Allah. Wanima alwakili. Allah wanga malira. Allah wanga malira. Mchengira nyoyo kwe. Nesiga mira. Chengera cha manyu wa ine nsonga zange ba anbiya alayhim salam bote bakwisanga nyo kusaba byetaago bino bali nyisanga ibada na kulinyisa tauhid era mubimu ku biseera otwetaagire nyo kakasa tauhid mukasera ko buzivu fucho kudawe mali yange tomoko etokomo se Allah ntase mali yange gwao dakula ila ila la linga necho okumwaula kubanga ba anbiya alayhi salam bote bakusanga nyo kutotola kunyonyola mama wanga ali mchalu muwadde to bana bangi bakube school fees eduka lyajja landi lyo lyandibubi kubanga byo nabyo munyonyola abimanyi kubanga yabikotaddeko tabimanyi ye kanze bwe kanze ti eh abayi udala kozi yafunya obuzibu na gwe buti byonna bimanyi kuba yabikutaddeko yandi badde atwali dakiika kumi ngo wanisa onyonyola asomyewo Qur'an dakiika kumi hata bakusingako nanga zibya bimanyi wadde nga nekiri kikirizibwa ekyokunyonyola
naye Allah agamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, bwebakubuuza baddu bange kunze Allah waabwe nga baagala okunsaba bagambye bali kumpi awo, tewali bwetavuba kuleekaana. Okusaba Allah tabaraka wa taala si kuleekaana ddoboozi, tuli kumpi. Allah tabaraka wa taala ali close, ennimi zonna ziwulira, tewetaaga luwarabu. Tutwala abantu e Makka mu hijja, abamu ne babalimbalimba ne babalyako sente kukaaba dola kikumi, kiki tugenda kukaaba kusoma dua, ate zange za luwarabu kati bambi bassebo ne banyabo ne bakola ki, ne basasula abantu kumi ezo dola meka abatakoze ngaaluka akala akati oluwarabu mwe mukowa ne mugenda kukaaba kwennyini. Ennimi zonna zoyogererawo Allah yazitonda aziwulira. Mu lusenyu Arafa olulimi lw'oyogererawo Allah lukola ki? So si nti oyogedde Oluganda nti sitegera byannyonnyonnyola, zonna yazikola. Ng'oggyeko omusala munda, fa idha sa'alaka ibadi anni, basahaba bali babuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam, Allah tuli wala tuleekaane kubanga gyotugambye walabika, bagambye nti ni qarib, nali close. Ujibu daawata daa'i idha daa'an, ogwengwa kwanukula dduwa zoyange bansabye. Omulimu gwange kwanukula dduwa zammwe, naye kuliko obukwakkulizo. Falyastajibu li waliyuminu bi, kwakkulizo bubiri. Akasooka ke kaluwa basooke balekera okukola shiriki, bajjemu shiriki. Ekimu ku biremesa edduwa zaffe kumugattako kulowooza nti owaayi osanga ne gundi nankani kali akantu ke bampa kankawanike mu dduka kabeeremu lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde. Ino ku muzikiti ngenda n'ensaala nikano kakabiri munankano, osanga emmotoka nga mpya, oli asibye agakubakuba ku siteringi agatugala, kumbe bamugamba nti ebyo tojafuna accident. Nomugamba nti bino bijjeeko ofuna ebipya, nti tukata ku bintu byange, nvuka muyonjo mulauka nnyonjo naye nga siteringi. Auga nti ako kasitooka jjako tulere genda kwambalira. Awo wali obuzibu. Falyastajibu li, basooke banukula mateeka gange, ekisooka sseagala shiriki. Waliyuminu bi, bakkirize ebiragiro byange. Omwami swala ttaano ku muzikiti. Omukyala wa hijabu, obukwakkulizo obumu ku bukwakkulizo bwanukuza edduwa. Falyastajibu li waliyuminu bi laallahum yarushudun, soloba obulungamu. Naam. تلك حدود الله فلا تقربوها.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. أكسوكا ngomwezi gwa Ramadhan gwakulaalikwa ku umeeno waliwo amateeka malala agaali gafuga mugo bwe bamalanga okusiibula okuka ne webakako otulo otoddamu kulya singa mumala magaribi ne musaanika okulya ku kamera awo ne kacyayi otulo ne tujja tukubba toddamu kulya okusiba kwatandikiranga awo era kyekimu okulya n'okunywa n'ebyomukwano byakumanga kubanga twalaba nti ebintu ebiri meeja mu kusiiba biri bisatu kulya kunywa n'omukwano ebiri meeja bire ebitudde okwo kati basahaba ridwanullahi ajmain okusooka baite bakkirizibwa kulya nakunywa kasi totulo tukutwala n'ebyomukwano embeera yasooka niyo oluvannyuma allah nakikyusa naga nti uhilla lakum kiri halal gyemuli okuva na leero lailata siyam ekiro nga muli mukusiiba okuva naleero kikiriziddwa kulya kunywa ogende mu nsonga z'omukwano mpaka ngaobudde butandisa okusaasaana niyo okusooka kyali haram eyidini yaffe gyeva kati aya eno uhilla lakum lailata siyami arrafath ila nisaikum erimu amateeka mangi mulimu okulya ddaaku mulimu obudde waddaaku bwebukoma mulimu ibaada ya itikaafu era nga insha allah gyetujja okulaba insha allah wikyejja dakika nga ttaano tufuna ebibuuzo eddoboozi lyange siddamu bulungi naam assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum ssalaam tusabako ku qualities z'omuntu naam tusabako sebo ku qualities z'omuntu bwe tujjako irimu qualities akati ekisookera ddala tugenda netutabika ebintu bisatu tulina abakozi ba ddaawa gwebayita baduat netubirawo ne bamutakhasisin ba professional yakuuka mu fiqhi yakuuka mu quran yakuuka mu hadithi netubirawo ne alimun omumanyi fe tuddira bano ate abakozi ba ddaawa netumuyita namba satu baduati abakozi ba ddaawa beabajja kwata emizindalo ne batujjukiza allah mu mizikiti natujjukiza ku bwenzi bamutakhasisin abakuguka nga ba hafidhu lquran sheikh enkata allah musaasire yali yakuuka mu kugivuunula abo nabo ate neyo levo naye ntono kyentegeeza mu buyigiriza bamutono kati gwe bayita alimun omumanyi yaba crossinga quran kugisoma kugikwata kugivuunula hadith fiqhi nga bayasoma busawo abasobola okujjanjaba amaaso n'amannyo n'amagumba n'okuzaazisa n'okusala abasajja buli yonna biba kati fe tuddira ekitiibwa ekyo ate nokizibwa omukozi wa ddaawa kitiibwa kinene kiri ekitiibwa kyasukka obunene kitiibwa kinene nnyo ekitiibwa ekyo kiba kinene okijjayo nekyo kimuwa kati bano bamutakhasisin aba bagenzi bakuguka mu bimu tusobola obukozesa abagenzi bakuguka mu irimu tusobola obakozesa netubasomako era nga omuntu gwe tunajjako ilimu ekisooko n'okusooka okumanya yagijjawa ateekeddwa okulaga chain
era ne nabbi sallallahu alayhi wasallam Allah tulaga kyeyini ye allamahu shadidul quwa. Oyo musomesa wamwe nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasomesebwa ekitonde ekikambwe malaika Jibril. Togezanga nosoma irimu ku muntu nga talina kyeyini, tekeddwa okumanya kyeyini. Bwe tugamba okusoma irimu, omuntu wogenda okusomako ebbanga, so si tuzze kusala Juma oli nayimuka, ekyo kirala kirinomu. Ku kyalwagayi waliwo Daruswawo ne tutuulawo, naye waliwo okuba nti omuntu olinamuntu lwako omwaka mulamba, oteekeddwa okuba ngaolina kyeyini ye. Ne nabbi alina kyeyini sallallahu alayhi wasallam, irimu ajija ku Jibuliru, Jibuliru ajija ku Allah tabaraka wa taala. Niye otula n'omuntu n'omusomako omwaka ne gugwa wali, nga naye kenyini bwemubuuza talina ansa. Ekyokubiri, ateekeddwa okuba nga olubeerera atambulira bintu bisatu: Quran, hadith, aqwalul ulama. Ayina kuba nga yetulira bintu bimeka? Nga byesembesa, so sa mawulire agatali k'enfuufu. Nalabye mu katale wali we tukolera, wali wali we tubajjira, nalabye omuvubuka, nagenda mbakomboozi, nagenda mbanyanya, nagenda kitookero. Kwetoloola bwetoloozi, kubanga ekituleeta mu masijidi kulira bigambo bya Allah na mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eby'abakomboozi n'abanyanya neri ku stage basobola binyumya, si bwe kiri? Agatali k'enfuufu n'omwana wali asobola ganyumiza wali nga tutudde awo. Ago tugagala ku muzikiti okujjako nga galimu ekyokuyiga, era nga gena kisiba mu Kulaani na hadisi eri. Ebyo ebintu bisatu bw'omulabanga nga yeetololera mu Qur'an, n'asoma aya nga bw'eri mu Qur'an, n'atandika okusokoolamu amateeka, n'asoma hadithi mu lulimi Oluwarabu nga bw'eri, n'atandika okusokoolamu amateeka, n'aleeta ekigambo kya Imamu Bukhari wa Shafi mu Luwarabu, n'atandika okusokoolamu amateeka, omwaka ne gugwa wali n'omulala awotuula. Naye doi neyetoolola nadde naasesana. Ebyokusesa biri mu bifo bingi, ebyokusesa biri mu bifo biki? Ekyokusatu al adab, empisa ze mu kubo, empisa ze mu katale, empisa ze mu restaurant. Omuntu gwe tunajjako yirimu ne waba ali mu restaurant awo kawuka tumugirako nawo yirimu, atumye ka waitress kalise oda nga si yeeyo, ayombye abisindise eri sheikh wafe omulabye huyo nedda. Empisa ate awo nga wasinga obukulu utavuma bantu, utawalampa bano, utawampa bali, utakakanya. Ati bali nabo mu field emu ate abakakanyiza, okwegendereza kigambo kyempisa. Kati omuntu anajjibwako elimu n'ekisembayo okwerwanako ye nga ye obutaseerera nnyo, kubanga tetujja kugamba taseerera kuba muntu, tetujja kugamba taseerera kubanga kiki muntu, niyo okwerwanako. So si ati naseerera wano ate nenkya naddamu wano ate nenkya naddamu wano ate era ensobi yeemu ate naagiddamu ne wano ate, okubanga yerwanako obutabalayika nnyo muzalaati enseerera nnyingi buli mwezi salaati saasiri arabi nam. Eniya ngezo ziba nnungi
programming kikulu kino mwezi guno ngira kola bino wachi binagana bugani kamba bulire bana bange kimu ku bintu byo mutawana mu bulamu kwe kubanga tuna program kibinyo ne obo guze buguzi poloti kimu soko kokola e plan wa descent teziriwo mwe mutakole ekyo mujja kuzimba mumenya kimusoko kola i plan tiwali wajogenda washrooms eri wagende boys court mwe mutachikola mujja kuziteka wakati mwe ha twateka musoko tuzimenyewo ezo send programming kikulu nyo uganti omwezi kuno ngenda kumala ko Quran kigamo kirungi ebina abiguddeo nebikulemesa tuwali buzimu Allah ja kuwempera to mchala bagenze mu mbera ze naimirizo kwanga wabati wabaya kwata asime mtu wabati yakwata atakwata kuchitawa Quran al-Karim haja kuliwa baba ine simu akirizibwa nenga bagamba nti simu Quran ye simu ya seniors ne Qur'ani entoneringe chikonde wechi ya basini abakwata ebasomera mweyo balana bigina kubanga watu ali hafizo balana kubanga nyukta buti era bogenda je bakwatira notwala yeringe chikonde bajigobya sejize yole teni nene boli marokwata ngorokoda mweyo kuwachi eyakwata bamanye ebili awo Qur'ani yesimu tomanya obolpa ndiye no bandiye eyakwata yaba manyige ruli sanga bachala ina baga muri mu Qur'ani enkalanga chikonde choka chali mu yasaluna eyo Qur'ani entono yaba hafif bachakayiga teka mu Qur'ani nene mu baga tyanti ebezo to wanyo ye yalo limuganti yalinge menya nanonya jana Qur'ani nene ye yaffe ba beginners entini esimu za ba seniors abama lukwata kubanga ye hatunula ku butunizi bwati namanya wali ne kati go ha kati ba yarabbi ne sura choba kenda mu kitabo kye nyine Qur'an al-Karim kati omchalo oyo ajja kuliwa baba yite niya ngala kumala ko Qur'an mu Ramadan Eze naku zana babu sajia kuziri wanazo. Inshallah ta'ala. Ataba shala bila likirira nyo. Nga bagenze mumbelezo mwezi. Tewa watu wakujie kwa ibada zona. Wakujia kwa sala na saum. Wakujia kwa kusiba na kusala. Wakusuma adhikari chikwe chili. Ogato Luganda na yo ibada weli. Okulisa masiki na yo ibada weli. Kwanga bamba katika kati ate sisiba na neswala ate nmunda manzani zon bakujja ko buibada butono ezisingo bochazirina echo kubiri no mukyalo okuyimiriza okusiba mula manzani oloku bagenze mu periods achifuna mu empera na echo kyenyine ibada kubanga echo kiragiro cyane cha Allah tabarak wa taala okuyimiriza okusala oloku bagenze mu mbera ze ez'omwezi akifuna mu empeera si comedy kubanga ebyo byonna byonna kugondera amateeka gaani ga Allah tabaraka wa taala n'omwami okuleka okugenda eri munne oloku bagenze mu mbera ze ez'omwezi akifuna mu empeera kubanga bagondera amateeka gaani ninga yatwagala nnyo Allah ezo zonna mpeera ziri awo oyola buyozi oyola buki okuleko kugenda jali olokuwa yazadde baby ajali munifasi izo zona mpera zilia ya twagala nnyo lwakuba sitwagalika tetwagalika abakubanga yali mwana adamu munafu yani wadi yatugobadda gomuntu goganti yita wano wadi kube tufu temuli batemu iliri mwa batemu ali nakulaga nti ayita muli abatemu kanga gantu wahadainahu najidai nabalaga makuba Jo mwenge, busegu, bidongo, biki, ogenda kugenda muliro. Muli tegedde ntye. Eswala, muziki ti, dalasa ebijana. Muli tegedde ntye, timugende. Bakwata lini.
waba mwanadamu aba kyakulagala naawe ega nti nze nakumala omuntu gwe nannyonnyola siga nti byali byakuteeba buteebi kubanga ebyokuteeba oga nti haa nateeba lifu naye yali nnyonnyola nti lino gye limalira muliro lino gye limalira kiki n'atuuta ye mwanadamu akatumbulira ebyonze bali kibira mbiyita bo kukiyama ekibuzo ekisembayo agamba nti tata waffe yava naye naatulekera ennyumba ezipangisibwa zirimu abapangisa abamu ba sports betting company naye nze nga representinga famire yange nze ndi ku nsonga ezo ez'okumanaginga rentons ezo anaba betting mbakolere ki bwobanga olina bizinensi ya rentals kakasa nti abagenda okurentingawo emirimu gyabwe gikwatagana n'obusiraamu bwobanga wagulawo obuguzi n'obasangawo obajabawa notes bwobanga bakwasa bukwasa buyinza n'obasangawo obajabawa notes ti mu myezi esatu oba mukaaga tetujja kusobola kutambula na mulimu guno wano ya imo gukyusa oba okubata munoonye ekifo ekirala kubanga Allah atugaana okuyamba ku bantu okukola amazambi wataawanu ala lbirri wattaqwa okulagani ne bannammwe nga muyambagana mu birimu okutya Allah n'obulungi kati gwe landlord ekifo wekiri we walungi ennyo ku betting bakasitoma banguyirwa kati otwanguyiriza okulyazaamanya abantu sente kubanga betting buli azamaani wayasalunaka anil khamri wal maisir bakubuuza kuzaala omwenge ne zaala eyo zaala zaala li haram ya ayuha allazina amanu innama al khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan abange mwe abakkiriza zaala mwenge ndongo piano jita ebyo bintu bikyafu mirimu gya shaitan fagitanibuhu mugibe wala kati ate gwe eyanguyiriza abantu bazanye zaala kubanga zaala abafunamu balala abateekamu sente bo baliwo okukaaba kati ate yomuyudaaya ebya betting yasuuka akuterawo kyuma talina gakayana naawe kati kyuma kikyo kyoba okuba empi twabeerawo ye talina gakayana na binadamu yasimbawo kyuma kye ye nagenda natuleka basajja batu nagenda ku booda enkuba nemukuba nazikunganya nazireetera natudde ye atula butuuzawo mugende muzikunganya emufirudi mulete wano bwalaba alidde nyingi ngaafunayo kumuomu ngaamuwayo zamuwadde nga muddamu amaanyi eyo sisitimu yakiyudaaya tebagala kukola yatuulaawo gwe nogenda n'ozisaka n'oziyigga enkuba nekkuba n'obonaabona enfuufu noleeta omwezi wegugwako nazingazinga nassa mu nsawo balandlord akyakwegendereza otekeddwa okuba ngu ina amateeka ku rentos zo zonna apartments Allah jateeka mu baraka so si byonna kuteeka kuli buli kimu ekikusala mu maaso emirimu gyonna bwegiri nabali mu transport asomba amatooke asomba soda asomba entebe bitanda one time bajja mugamba asomba omwenge kyanze nzi badiro sivuga mwenge mumpe ebirala fenna gyetuli emirimu gyonna gitambulira mu haramu mubimu ku byewuunyisa sinabakulabayo omulimu guli mu haramu nga kubeera imaamu ku muzikiti muwabaddiirwawe ez'omutawaana ate nga sente ozikwatirawo nyini kaashi ku muzikiti awo kubanga mbadde imaamu emyaka egisoba mu kumi alhamdulillah
anti oba otudde awo mulinda magalibi etuuke nga wajja emmotoka ya black glasses zonna tinted vamu muvuuka munyirivu muzibu akulata emitwalo 5 ngagakuwa akulamusanga akusika mukono ngaakutula ku motoka ngaggulawo lumu omwana muwala munyarwanda atudde mu ntebe en'olubuto olukulu njagala ontuwowe n'omukyala wangeono amakulu ziri ssente zenkuwadde zakola mulimu gulwa nejugira nti enfuna yaffe ntono bweba nozikuwa oba otandisa okuba kali kyuleeteeka ngaofunye n'akabugumu ate guno tuna ku diru gye bakuleetedde nti ha kakati ate zino ssente okukwata mu nsawo ozigyeyo zimuddize nti siyinza tatawona aluwa ye katona olubuto lukulu kubanga tokizwa muwoowa zijikayo nga ne bajeti bali otandisa okugikuba nekulakuloka shopping kange sukali ade teri nanka ku muzikiti waba diiru ate ezaawo kash abawa mu mukono teri simanyi cheke simanyi bii ku muzikiti wabawo diiru za cheke kati okuwa bwe baana baliwo eno wiiki ebulayo tuyingirira manzani sizoni yakuwoowa ezoyogera zebakuwa teri kuteesa naye ngaokuwa kwonna 90% kufu baimaamu abamu baguma namugamba nti wayi akasente kano sijja kusobola kukalya katwale sijja kubawoowa ayombye awo kati nzira kutereza ddiini yange ate onnemesa bwobeera kutereza ddiini eddiini yekuwa mateeka so sigwe kugiwa bonna abayombesa abawalimu nagende wa imaamu atuwa weyagaana ansaba bino simanyi omukazi soke muzeeka sibisobola eddiini gwogiwa amateeka eddiini siffe tugiwa amateeka yo yetuwa abasinga nze nja kusobola kino ne kino ne kino kati tuwoowe si byakusobola mu busobozi afatuminuuna bibaadi alkitaabi watakfuruuna bibaadi gwera kulonda mugono okkiriza agamuwoga wakanya kati ndeese ekifaananyi ekyo okubalaga nti emirimu gyonna gibamu ki haramu era tusanga okusoomoozebwa kungi buli omu waali nze nga nkuwulidde eddiiru zenaakagobako obugobi ezimu ku ddiiru gye nagoba yali ebbeeyi ennyo yali yakipande billboard bantimbye ku Masaka roodi entebe roodi naki nali ngifunako miliyoni 3 mu just microsecond kamera ku myansa kubanga ukolera ezo sente sendinga contract ya mwaka ogwo billboard kalina byengenda okulanga ngaezo zinnemye kati haramu aluwa agaa nti mwetemumulaba microsecond yegundi emyasi kamera eweza microsecond eyendala bagiyitani second endala eryawo waliwo second ne microsecond waliwo niye ndala zimanyi bwe bagiyita ngaokola sente zo miliyoni yago omwaka we gugwako ngaokoze bulungi nga muli niwe walinga contract nga bakwongera bali batokoze bulungi kampani togikoledde nga mukijja etuteekeyo omulala gwolabanga ebyokusaaga edda byomusomesa wa ddiini kakati atuwe namula ku bifaananyi wandiwulidde embaga بارك الله فيكم وجزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته